Isaaya 48 olunyiriri 17, bw'atyo bayogera Mukama. Oyawulanga Mukama ng'ayogera ku bantu b'ensi eno. Bw'atyo bayogera Mukama omununuzi wo, oliko anunula omulabe eyakulumba. Lowooza oli wekka mu nsi eno, ne bw'oba wafiirwa bazadde bo bonna ne baganda bo bonna, bw'oba okyaliwo, bali bonna ekyabwe ekyali kiwedde ne bagenda, gwe ekikyo tekinnaggwa. Nyamba okiŋŋambire muliraanwawo, ne bw'oba wafiirwa baganda bo bonna ne bazadde bo bonna, mu kika ky'omwe nga wasigala omuntu ogwo, toluyita olukisakisa, mukisa gwennyini Mukama yakulekawo, kubanga waliwo unfinished business, waliwo ekitannaggwa. Era bwe weepimapimanga bwoti ng'olaba oli wekka, obanga ne booli nabo tebalina maanyi, manya nti Mukama akutaddewo okukola ebinene yeegulira ekitiibwa. Mukama akutaddewo okukola ebinene yeegulire ekitiibwa. God wants to glorify himself. Gwe bw'ofuna ekyamagero, ye afuna kitiibwa.